kiruma abakyala abasinga tebatubuulira. Nange nziza okubeera ewaka oba nziza okuba ndi wano naye ng'abaana abasatu be nnina nga mbakuza mbaweerera naye nga si bange. Naffe abasajja tulina okwerwanako kubanga n'abakazi nabo bagezi asobola okugamba nti ono omwana wo nga si wuwo. Bannayuganda ninawo obubaka obutalinda nga buntumiddwa musajja wa Katonda Omulanzi Jafari asangibwa e Nakisunga ng'oyitidde Mukono wa Antony. Abalondoolwa ebizibu eby'enjawulo ebibatunuza mpulunkanyi ng'ow'ettulwalamusa abangi ng'amajinni, emizimu, abaagala n'abayuugayuuga, omuntu walemedde mu kkomera n'ebirala. Bw'otuuka ewuwo ojja kukuba ssemukiti ng'embwa eyogereza. Musajja wa Katonda agenda kukwatako bukwasa akoomera essaala olwo akajagira kalamule ate nga n'akasiimo kaleeta omaze kulabako. Omulanzi Jafari alimu n'amaanyi ag'ekisalaziba nga bw'oyota ku kyoto kye kino ovaawo emikisa egyesiba gitadde n'ebizibu okukalirawo. Omulanzi Jafari mwangu okufuna ku nooti 7 nooti 38888 oba nooti 783988813. SM Tours and Travel ebaletedde Canada Niagara Falls New Year Fest 2023 Nyumirwa 2024 ng'oli mu Canada okuva nga 29 December paka 2 January nga tuli Canada. Gwe wena tulaba ku emboozi mu UG nze Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan kwendi nnyo tweyanze of course abantu mwenna abatulaba nga musinzira mu wanga gebu naayira mu America, Bongereza, Dubai, kwetula Africa yonna n'amawanga gonna ag'abazungu. So mwebale nnyo ne mu Buwarabu mwebale nnyo kutulaba tweyanzege. Sorry. Ndi wano n'omusajja Kapere photos embwa ekuze emisege mere Kapere photos mere ekuze emisege. Kapere photos mere ekuze emisege. Kapere soko obuze ku batulaba tutandikirawo emboozi. Abatulaba mwenna abalungi mwenna abali mu nsi ez'enjawulo mwebale nnyo okutulaba, mwebale nnyo okutugoberera, mwebale nnyo okutwagala. Mujebaleko gyonna gye mutuusaako engalo. Gyonna gye mutuusaako engalo. Bannange mukola kyamaanyi nnyo kubanga ensanzi gino omuntu yenna bw'aba tafuna oba takola tegeeza tafuna mmere ya leero. Ssaawa ya leero tukola mmere ya leero ate tukolerera abaana baffe babenga ate nabo babeera bulungi embeera nnungi. Nammwe ekibatwala mu mitala w'amayanja ekibatwala mu ssente ez'enjawulo muba munyoonya ki kasente okubanga abaana babeera bulungi, abazadde babeera bulungi, taata n'abeera bulungi, naawe kennyini azikola n'obanga obeera bulungi. Naye nga mwabasinga mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera nga mutugoberera buli kadde. Tubeera nammwe buli kadde. Okay. Yeah. By the way, ogenze nogera ku ky'abaana ugamba nti na abantu n'abali ebunaayira bagenda kukolerera abaana baabwe. Naffe abali wano tukolerera abaana baffe kubeera nga bali bulungi. Naye waliwo ensonga ya DNA ennaku zino etabuse ogiwulira ensonga ya DNA. Ensonga eyo ngiwulira. Naye ensonga eyo abasajja bakebeza abaana, abasajja bakebeza abaana ng'abaana si baabwe ng'abakazi bazaala abaana ebbale ate ne babaleka mu maka eno nga gye bali naye ng'ate si babasajja abo. Ensonga eyo nkakasa nti obadde ogigoberera nnyo, obadde ogezaako kugigoberera era ogyogerako ki? Ensonga eyo ngisanyukira ntya nti waliwo abakyala abasinga nga b'omusanga woba omusanze ali mu makubo ge ng'atambula n'omwegomba n'omwesimisa kale n'omwegomba n'omuteeta naye nimwogera kale kitwale kitutwekwana oba n'omusanga mu bifo ebisanyukirwamu oba n'omusanga mu mabaala oba mu bintu ebityo. So ensonga eyo nze nsanyusa lwa nsonga nti abakyala abasinga batulimba. Abakyala batulimba agenda n'agamba omwana wo nga si wuwo ogenda n'omalayo naye ebbanga n'agamba ndi lubuto n'okuza olubuto lw'omwana oyo n'oteekamu ssente omukulidde bukoledde buli kimu kumbe omwana si wuwo. Wano nakulabako wano wakolera Mami Trump baby shower n'okola ebya baby shower ebyo. So ebintu ebyo bituuka ekiseera n'obeera ng'omwana omukuliza si wuwo, omuweeredde asomye si wuwo,
nakugamba nakakutema nti omwana siwo Musegeera ng'omwana amaze okukula waliwo ne bye nalabyeko omusajja yali atunga ngatto mu kibuga awo yali atunga ngatto naye yamala n'ebbanga n'omwana oyo naye omukazi n'akamutima n'amugamba nti omwana siwo ka omusajja kyamuviirako okulwala oba n'obwongo bwe okujaminga kubanga yali amanyi nti omwana we naye obwongo bwe kyamuviiriddeko okulwala obwongo n'alwala yali munene musajja munene nga gwe naye n'akogga naggwaawo omulembe so kiruma abakyala abasinga tebatubuulira nange nzinza okubeera ewaka oba nzinza okuba ndi wano naye nga abaana abasatu bennina nga mbakuza mbaweerera naye nga si bange so gavumenti ekintu ekyo kyeyaleese kirungi nnyo nno ddala kubanga bwe beesazewo okukwata abazadde bundaga butonde kituufu tubakebeza abaana bange oba si bange ne bekweyongerayo nyinza okuba mbalabira nga si bange ababogenda kubakebeza bwe wazala mu mama Trump abanga simanyi ye kati olina abaana bameka nina abaana basatu abaana basatu so kati abakazi kambuuze Kapere osobola okufuna ekirowoozo ekigamba nti abaana bano mama Trump banzaalidde kati batale ku musayi tubakebeze kakase oba bange oba si bange nsobola kubanga tomanya tusabe obuyambi tumanyi nti no waliwo ensonga gye tugenda okutuukako ensonga y'ennyumba olina ettaka kogenda okuzimba ennyumba amaka wogenda okuteeka famire yo naye kaŋŋambe nti kiba kizze tusogamba abantu nti banange mutusondere ku kasente omukulu Kapere Rufotose mmere ekuza emisege agalagenda okukebeza abaana ba mama Trump be yamuzaalira twagala kugenda kubakebeza tukakase oba babe oyinza okukikkiriza ensonga eyo ogitya wakati nze mama Trump banga lyemaze naye abaana bange kubanga nze wekakasiza bange nina wembalabira nze ndi musajja muganda nze nina wendabira abaana bange nemanya nti ono si wange oba ono wange oba ono si wange aba mama Trump bakuzaalidde bono kakasa anti waliwo omusajja Salongo Samona omumanyi Kasawuli Samona Nalongo yamuzaalira abaana abakuze basajja bakulu bakazi bakulu naye nga mu baana 7 mulimu abatali ba Samona naye nga ate bakulu naye nga bulijjo abadde abeera nabo abaweerera okitegeera naye kisoboka okubeera awo sigamba nti kituufu naye ŋŋamba kisoboka okubeera oga nti mama Trump mbadde naye abaana banzaalidde bonna abaana bange nene weekanga nga omu ku bo nga siwuwo nabakakutema nti Trump siwuwo ensonga eyo kituufu mayanja akyeyogera naffe abasajja tulina okwerwanako kubanga n'abakazi nabo bagezi asobola okugamba nti ono omwana wo nga siwuwo so yensonga eyo gavumenti yaleese so abazadde mwenna tufeeyo ekibuuzo kiri nti singa bukya ku makya kale olinavayo nagamba nti Kapere njagala abaana bo bonna tubatwale ku DNA tubakebeze sente ziizino osobola okikiriza nsobola kubanga tomanya mwanga abagezi abakyala abagezi asobola okukweka nga alina ebbali gwayagala gwe nga tokimanyi kubanga nze musajja wattu ndi musajja comedian buli luvannyuma lwa weekend ngenda nenkola omukazi n'omuleka wewaka gwe nosula mu bidongo mbeera mu bidongo nga nyonya mane kati nze omukyala aba asigadde waka mbasimanyi kyabaaliko tewali agenda kukubira simu nti owaaye mama Trump ayingiza oba nawalaze tewali ajja kugamba ne bannayiba bennyini bobamu nabo babeera ku byabwe nabo baba ku byabwe ate n'abamulusi bakolagana naye so kati muganda wange mayanja ensonga eyo gyoyogerako gimanyi naye sikiwa ti mama Trump asobola okunkola ekyo sikiwa mukazi mwesigwa sikiwa era sisobola sikiwa ate bino byewavayo n'ogamba nti mama Trump waliwo wotabeera waliwo amusemberera ekintu ekyo waliwo omuyimbi yali alina oluyimba lwe lwakisaawo najja nantuukirira naŋŋamba Kapere bambi nina oluyimba lwange naye mbadde njadduyisaawo mu ngeri endala etya
nti badde njagala nze nnyini luyimba oŋŋambe nti nze njagala ki mukyalawo wotali nze ŋŋenda mukyalawo so kati alina oluyimba lwe yali alisawo najja nimutogera nemugamba ebintu bino bijja tulabisa nagamba asoke tujja bitereeza so nakwata emitwalo 10 nagiwa mama Trump nze nange nampayo ekyekumi na tukola ekintu ekikola kye yana kyatambula era waliwo ababibuuka waliwo ababibuuka naye nga muli bulungi gwe ne mama Trump temulina buzibu tewali buzibu kaakati tubeera mu bidongo eyo tewali mukazi n'omu oba muwala yenna yali akulimbye olubuto nakugamba nti Kapere nina olubuto olwo naye nga alimba because gye bali eyo najja nagaa nti nina olubuto olwo naye nga alimba nze Kapere ku bbanga lyemaze ne mama Trump nakigaana nze sigattika mayanja ku bbanga lyondabidde ondabye abantu wangi naye ku bbanga lyondabidde togattika sigattika nze bwe mba nina omukyala sobola kudda kukwata budde ne nga ngende ne bakene gundi ebirwadde mwe biva kiro kirowoozo abakyala twekuumire nnyo mu bufumbo twekuumire nnyo ku musajja gwo n'oba olina omusajja omu bw'ati sigala ne musajja w'oyo n'oba nammwe abaami bw'oba olina omukazi omu sigala ne mukyalawo n'abaana bo sitegeeza kati essaawa endwadde kati nnyingi endwadde nnyingi mwe muli kabootongo mwatambulira n'ofiira mu myaka emito kabootongo akyaliyo ng'ofiiridde mu myaka emito olese abaana bato olese omuwala muto gwozaddemu abaana lwakuziikira obwereere tolina weekoledde mu bulamu bw'ensi eno olwadde tewali sente so kati nze ngamba abazadde bw'oba omanyi ng'olina mukyalawo sigala ne mukyalawo naawe omukyala sigala n'omwami wo wakati nze neewuunya engeri ekitegeeza mama Trump takwatangako yadireka message musimu because abasajja tubeera n'amasimu naye ng'olina obukazi obukusumbwasumbwa ebbali kati wuliriza kino essimu yiiyo girina njagala ondagemu ekifaananyi ky'omukazi temuli yadde kifaananyi yadde akamessage n'ennamba temuli nkulaga zonna ne message nsolo onaza abasajja ate kati mwe basereeba olaba mwe basereeba abakazi bangi ababasumbuwa obeera awo ono nakwana olinagamba bino olinagamba nti nze Kapere nze nkwagalanga bwoli sikwagalako sente zo nakuteeka mu bikemu abamu bajja nga balina sente anti siganye abakazi bangi batutuukirira nga batuyaayaanira kituufu kubanga tuli basereebu kituufu naye tebuba budde obwo nti ogenda kwebaka naye obudde obwo tojja kwebaka naye olowoozaamu abaana bo ovudde waka ogenze kunyoonya muwogo owaleero kati akasente kewandikutte n'olabirira abaana bo ate n'okakwata n'okawooli anti abamanyiza okujjayo nga teyeetaaga sente zo ng'ayagala ggwe ate nawaba ayagala nze kati oli muteekewa anti oli abeerayo eri ewaka ng'afumba nono naye ng'abeera bubi nga gy'omusanga tega omusanga dedda mayanja ebyo bikolebwa abasiraamu so mayanja ndi musajja atali musajja era ebyo ebifaananyi byolaba nga neekubisa n'abawala nga baneekuba nange ebifaananyi just baba ebeera foto baba beekubisa nange ebifaananyi beekubisiza ne sereebu kikugaana bw'ojjalo nga Kapere njagala kwekubisa nawe ekifaananyi ng'oli muwala kikugaana naye ebyomubuliri saagala kubanga nti ebintu ebyo nabikoowa nakoowa ebintu ebyo kubanga omukazi n'ogenda naye mbuliri nakuba kalifomu omukazi yakugamba nti nkwagala nagamba nkolaki nkwagala bwagala nti nkwagala amanya nti Kapere alinamu sente nti alinamu sente nogenda mu loogi kati gwe omwami oteddemu loogi otaddemu sente za loogi mitwalo eki omugulidde eki enkoko omugulidde byonna mugulidde nebbiya butuuka mu loogi omukazi yeetema sipeeya mukwetema sipeeya awo n'olaba ebbeere
kati nga ffe abasajja tutuukira nnyo mu mabeere g'abakazi oyonkako ebbeere eri limu eryokubiri tolituuka nga Kalifombo akuba Kalifombo aba yamusizeeko Kalifombo muzika ku bbeere ng'oluyonka ebbeere bw'oli abiwuliriza omukazi anaakubba yakugamba nti nkolaki nkwagala n'omugulira byonna buli kimu okibugulidde buli kyonna okiridde n'otasula loogi mitwalo eki 5 kumbe agenda mu kinaabiro kumbe mu loogi mubaamu ebinaabiro mu loogi mubaamu ki ebinaabiro osegera kati mu loogi yavaamu n'agakangere mu kinaabiro neyekolako watuuka eri agenda n'ensawo kumbe amabeere gagasiigako ki Kalifombo mugenda okwebaka kati mugenda kwegala nga bw'omanya abasajja tutuukira mu mabeere mwegudde mwezulunguludde oyonkako eryokubiri olituuka ogoma kweri kakalanga ogula nga bakwata mwale kisete batwala ogera okudda engulu nga buli kimu bakikubyeko buli kimu bakikoze eki so kyeŋŋamba twegendereze nnyo ebintu nabyo ekiganyi osegeera so kyekyo kyekugamba muganda wange mayanja so nze ebintu by'abakazi bigenda kakati ensonga ya DNA ogiwagira 10 ku 10 nze manyi buli muntu ku nsi kuno alina omukisa nawe mayanja olina omukisa buli muntu Katonda gwe yatonda alina omukisa tolaba nti naabo abagenda ebweru nabo balina ki omukisa bana eri ebweru gye bali nabo balinayo emikwano gyebatandika najjo obulamu obuki Uganda so nze ebbanga lyemaze mu nsi gitenga nsaba Mukama nasooka nensaba Mukama ne mugamba Mukama njagala onfuula ow'amaanyi n'akinfuula era ndisita nensaba Mukama mugamba Mukama oli w'amaanyi naye nsaba ompa omukyala omulungi n'amukuwa okuva ejjinja n'amumpa era mulungi era mumulaba osegera omukyala akuzaalira abaana abalungi nensaba Mukama ti nange mpa omwana nange mbuuse ku bebi nensaba ku bbanga n'emyaka gyonna nensaba Mukama saba onsaasire nange omponya obupangisa nange ndi muntu nange njagala mbeereko ewange Mukama nnyamba onsaasire nansaasira ekyomukisa waliwo omukwano gwaffe twazanyanga naye mu amalwa famire emyaka egiyise emabega myaka nga kumpi 7 twazanyanga naye emabega nga bwomanyi wega nti buli muntu aba n'omukisa gwe osegeera kati omuvubuka oyo nasooka najja ewange naze kulaba omwana asembayo neweyandaba n'atunuulira nnyo nangamba Kapere gwe kati essaawa zino omulimu gwo gwakuzaala gw'olowooza onoobeera mu kuzaala buzaazi baana yakubuuza nti Kapere omulimu gwe essaawa zino gwakuzaala buzaazi gwe omulimu gwe kati obudde buno gwe buli munabeera nga musenge ne mukyala wo muzaala abaana ogenda baliisa ki ogenda bateekabwa Kapere okola nange ndimugamba kituufu nkola nangamba oba olina emitwalo 2 oba olina emitwalo 3 oba olina emitwalo 5 Kapere tandika otereke ki naye nga nekirowoozamu nekinkwatako nangamba Kapere ebbanga gye bujja okula todda mabega nabano abaana bakula tebadda mabega osugira ati mwezi oguwedde nankubira essimu wankubira essimu nangamba olina omwana wamubatiza mugamba sinamubatiza naye nga nteekateeka mubatiza omwana asembayo omuwala Trinity Kristo amuyita Kristo nagamba Kristo wamubatiza tinedda kakati mbadde nkusaba awulira ekyamagero kiri mbadde nkusaba
ojje nange nina omwana wange ngena mubatira njagala ojje omwana wo munyonyiza abayima abanabeerawo ku mwana wo ojje tulambule ne polotegi nakugamba okuwa kiwulira nengamba eki ojje omwana tumufunira abayima tumubatize bwe tukimaliriza ojje tulambule ne polotegi nakugamba okukuwa kati munange nangamba jasooka ompeereza emitwalo 2 kitundu ejja kaadi nenzinyonya nenzifuna nozimusindikira bwe nazimusindikira nangamba naddamu nankubira esimu tinzirabye nangamba omwana wawe bwe muba mujja olina omugulirayo olugoye olweru engatta enjeru naye ng'ajja kwambala nga byeru byokka kikale netubigenda netunyonyawo ssente netugulira omwana olugoye netugulira n'engatto teteekateeka olw'omukaaga twalina enkeera nga tulina okgenda ku kyaki kati twagenda olw'omukaaga twagenda bukyali tutuuka eri tunyumya titubeerabeeraawo nga omanyi family friend ndi mukwano gwe family friend oli wa family netugenda ewa maama we nemulaba nemubuuzaako awo bwe twava ewa maama we nangamba omanyi nti abaana bano ba Trump ne Queen basigalewa ewa maama we tugende ewa ewuwe eri kutunye okupoloti okulambula poloti nafuna awo abapima babayita batya basaveya abapima abo balinga abana abapima tekawerisiza bajja n'okukuba na biki netugenda tutuuka ku ttaka nangamba wali wange liri ettaka liri lyange naliguzaako omusumba yamuguzaako bugembe musumba bujingo bano abakristaayo abakristaayo kati nangamba oyo omusumba namuguzaako wali era ogenda kubeera ki neiba we agenda kubeera neiba wo naye asooke kirungi atuvaamu atutambula abajjayo olukoba bapima mukupima bateeri ne baŋŋamba eyo efuuti mmeka baŋŋamba efuuti 10 neŋŋamba emeka nejjangu ne bampita nendaba zo mmeka tiziri fuuti 10 ne bapima obuwanvu netugenda fuuti mmeka ne baŋŋamba efuuti mmeka eri 5 yakuwa fuuti 10 kwa 5 10 kwa meka kwa 5 nangamba Kapere oli mukwano gwange tolina mukwano gwange oli muganda wange ndi musajja muzadde nawe oli musajja ki muzadde nze mbadde mu komedi wa mooti siina kyenakola ki kyeyafunayo naye nangamba nze ku mirimu egyange gyenkola Kapere nasobola ofuna ssente nengula lino ettaka era ku ttaka lyenkuwadde jange nagigula ku ssente zange era tosuubira muntu yenna kugoba ku ttaka lino n'ebiwandiiko mbirina lyange nga nze gweggula ettaka eryo zimbira abaana nnyumba babeerewo Kapere ettaka waligula buguzi alikuwa buwi naligula ntya nangamba Kapere osobola okumpaako akakadde ako kamu gwosobola osigala ng'okola ki ng'osasula mpolampola naye ng'ozimba oba kitegeeza kugamba kiringa mayanja oba nkyogere ntya oguze empale omuwaddeyo emitwalo ogu naye empale ya mitwalo meka ya mitwalo 5 kati omuwaddeyo omutwalo nagamba empale gitwalo gira oyambala ogira oyambala
nenga bwoli tosasula mpola nenga empale yokola ki ogirina oyambala atambulira mu lengo osasula okusala oli malayo bali oli kola ki oli malayo kati mwami yali agamba osobola okumpaako $500 osobola okumpaako emitwalo 8 osobola okumpaako akakadde osobola okumpaako obukadde obubiri osobola okumpaako titugwa naye nga gwe Kapere osobola osigala okola ki ng'ozimba naŋŋamba Kapere oli musajja w'amaani abantu bakwagala tebalina ngeri gye bakutuukako Kapere abantu bakwagala kati Kapere omuntu kyanaabulwa anaakuyamba obutakuyambako kati poloti ya 5 ku 10 nga ya sente mmeka poloti eyo namuwako $1,000,000 we muwako $1,000,000 naŋŋamba we naaleetayo $2,000,000 endala 2 size 3 tuyite chairman tuyite abaliwo abajulizi kyono amukwasiza ettaka nga weetuli ffenna weetuli tamubanja asayininge biki bampe endagaano eyo nti muwaddeko $3,000,000 nensigadde mmanjayo zino ne jasigala nga mubanja mpola naye nga yakola ki azimba ye nawatwala endagaano abeera nayo Kapere bw'atwala endagaano yasasule nga mpola bwekiri wekyali era we namuwaako Kapere mpaddeko $1,000,000 naye ezisigaddeyo 2 ojja zimpa tukole ki endagaano poloti eyo eri saidi z'emikono bw'ova emikono okwata ekikubo ekiddawa ng'ovudde mukono mu tawuni n'okwata ekikubo ekidda ekayunga okwata ekikubo ekikiddawa kayunga kati bw'okwata ekyo ekikubo n'otuukayo bayita ekiyunga okwata dda mu kalagi naye totuukayo mu kalagi abamanyiyo ova emikono nova awali ebisowaani bya TV obimanyi bino ebya satellite ova awali satellite neweeyongerayo bayita ekabembe ova ekabembe nodda ekiyunga ovaawo ekiyunga weyongera katono noyingira munda yewali poloti eyo 10.5 osigera era poloti eyo wagitunda $12,000,000 $12,000,000 ku 10.5 abantu akuwadde agitunda $12,000,000 naye yagamba omwe $3,000,000 omwako $3,000,000 namuwaka egi yangamba we nooleeta 2 tutule wansi tukole endagaano buli kimu kigwe Kapere otandika okola ki kitegeeza poloti ya $1,000,000 nga 10 n'okusoba agiguziza $1,000,000 mmeka 12 $3,000,000 oba bw'omuwa $1,000,000 kiriwe kiti $12,000,000 10 ku mmeka 10.5 je $1,000,000 mmeka 12 ati 12 ye poloti we yagigulira yagigula 12 kananga ajinguzizza mmeka ye yali agitunda 10 na mmeka $15,000,000 nenga nze we yali nga kyaliwe mukwano gwe n'agamba sijja giguza $1,000,000 mmeka 15 wabula kanjiguze $1,000,000 mmeka 12 kati $1,000,000 ne mwaka emu wasigala $1,000,000 11 kanagamba nti wata $1,000,000 endala 2 ne ziwera 3 nga tukola endagaano baba basigadde mmeka $1,000,000 mmeka we tumuwa $3,000,000 wawasigadde $1,000,000 mmeka awo omulimu guba gukyaliwo osegeera zeye nga nze nsigala nkola ki nzimba teeza oba osikadde $9,000,000 nanti awo mba nsigala nzimba nga nange n'emirimu gy'enfulo oba nfunye 5 nga muwa we mba nfunye $3,000,000 nga muwa oba nfunye $3,000,000 nga muwa oba nfunye $80,000 nga nsindika awo kikola ki nga zikendeera naŋŋamba tagenda kungobaganya oli alinga maama we mumanyi maama we mukadde mumanyi newaka waabwe manyiwo osegeera so ali omukyalo oyo yayambako ku mukyala wange namuwa eddagala
eddagala ery'okuzaala azaale bulungi omwana mama Trump azaale bulungi omwana kati oyo aba mukwano ngo ne mama mubanga family friend so kati yaŋŋamba Kapere olina emikwano basobola okuyamba Kapere ove mu bupangisa osegeera kaakati kati essaawa zino ki ekyetaagisa esente ki ezeetaagisa essaawa zino nkyensaba ow'omusenyu asobola okunyamba nampa omusenyu ow'amataffaali asobola okunyamba nampa amataffaali lwaki tetusose ne tunoonya miliyoni ziri 2 okusobola tufuna endagaano eyo olaba otya kinasinziira abantu kyebasalawo waliyo oli asobola okugamba nti Kapere tuyiwa amataffaali gabeerewo kubanga wetumalirayo miliyoni zino 2 wetusasula zino miliyoni 2 ng'olwedde wali otandika kola nti miliyoni 2 kasasasula wali endagaano eruma endagaano olumala okuluma ng'omusingi gutandika waliwo enamba waliwo abaatulwa ssente muganda waffe ali Bulaaya mukwano gwaffe yatuwadde ensawo za seminti za mitwalo bamuyitaani ono ye Vianney Mpagazihe Vianney Mpagazihe yasindise emitwalo 21,732 ze zatuuse nga yatidde ku simu ya MTN era nga yatidde ku wallet Sendwave yakoleseza Vianney yasindise Vianney yebale mutwalo ago ezo egambe zaaki za sementi bajaloda ndi byapalaka sosobola okuziraga bibajaga nti bya kyaye kati ezo egambe zaaki za sementi zakola ki sente zino matafaali solo sasula sementi kyonna owa sementi yakuwadde okukola ku nsonga zo ez'okuzimba ffe tubaki oba tusasula sementi oba tusasula matafaali so Vianney muganda wange obubaka bwantuuseeko webale nnyo webalire ddala era sente zino ngenda nsasule sementi oba matafaali wali mukwano gaffe bamuta Steven Bakumpa ali mu London nekisa batukwatizeeko Steven muganda waffe Bakumpe omugagga Bakumpe ssebo taata tubadde tukusaba essala zetusaba buli lunaku simala nenzikola ki nezituukirira kati so mukama wange taata Bakumpe omugagga Bakumpe mukama wange n'oba otodde 10 nga lya seminti oba otodde emitwalo 2 ga seminti wano mba ziraba kati Viale yasindise za seminti wettu wetugenda okubanga tukola ki kikwasaganya so Mayanja ono mumulaba tujja kukola bintu bya kiyaye oba byaki wabula ku Lwokutaano tugenda ku poloti mukono ku poloti wennyini tugibalage nenanyini poloti eyo nga naye waali tumulabe naye abeeko ensonga zakola ki zanyonyola tugamba ensonga eyo tugirambulule tuleme kugamba mbu ate Kapere anyonya sente za kunywa bbiya ng'anywa bbiya nga ndi bubi naye wangamba tokyanywa bbiya wamuvaako oba onywamuko bwalumu kati bbiya nywamu naye ng'ate mu mbeera eno gye ndimu muganda wange embeera gye ndimu neetaaga mubuva mu bupangisa nkooye wanga kati essaawa zino mpeerera abaana 2 mitwalo 7 mu egyo 7 mu 5 mitwalo 7 mu egyo abaana abo 2 kati gattako ewaka wembeera mitwalo 2 mu egyo buli mwezi mitwalo 2 mu emeka buli mwezi ziba sente meka mulya teekako okulya munywa okunywa okulwala okola ki obulamu okugamba kati we mba ntoddeko ku 2 neŋŋamba nti mama Trump olina omugulirayo ekizigo oba akyegulira ate wa mama Trump takola nze nga nze nkola mama Trump omugana okukola twagala abasajja bamukwane sibugana kukola Mayanja tumanyi ogana abakazi okukola ng'ogante bamukwana n'omugamba ewaka sobola gana mukyala wange kola ki kola ensonga eriwo eryemu balandira odi bennyini be batulemesa enkulaakulana okweyongerayo landodi yamugana okukola
Land road ojige twali tubeera wali edwafu. Osangawo business. Business yalunga atunda ebintu byawo. Mama yali takola. Yatunda nyanya, butungulu, endagala bikiwe bitu. Endagala nga tunda amatooke twali tutanse okubeera obulungi. Naye Land road yazimba omutima. Ng'alaba Mama Trump akola tanse oyingiza bulungi akaseera. N'atugoba. Kati ate we twadda. Ate tusobola kukolerawo business. Okwekanga ate twefunidde waka ewaffe. Kubanga waliwo oli bikomera wendi kikomera biki. Kati okulekanga ffe twefunidde ewaffe. N'okola akaduuka webale nnyo n'okateekawo nga wawo twasasulawo tokola ki nga wawo. Nina Haji wange Haji Musa Sebo ensonga ya musajja Haji Musa ono weeno mukono na Kisunga Nakisunga era saidize yewuweeyo ali mukono na Kisunga Haji Musa Jafari Nakisunga Haji Musa Jafari na Kisunga musajja gyali talina tabu nnyo. Ensonga yaffe nagiwulira by the way era akola ne ku nsonga nyingi nnyo. Bw'obanga olina ebikusumbuwa mu nsonga za bizinensi bugendayo n'omuyitiramuko muba musobola okutula wansi ne mwogera ne mubitereeza. Soboleke akuwondera dduwa ate oyo byonna bikola talina tabu. Sasa nsonga zikwasaganya bulungi nnyo wali talina tabu yonna. Haji Musa kiganye ekyo era bwe nalaba Mama Trump kwedi story gyonyumirize yasoose bwe nalaba neŋŋamba nti neŋŋamba mugano ekapero omukazi ataakoze ata neŋŋamba oba nzije nkugambe Mama Trump tumutwale ewa Haji Musa tumukwasaganyemu ku nsonga awo neŋŋanja kunoonya nawe kyovulaba bwe nkufunye kyensoose okubuuza noŋŋamba nti ensonga eyo Haji Musa entenge amaka gali kiriya gali kigalo ojagende ku nsonga Haji Musa ndetse nsaba ng'abasiraamu batya abasiraamu kati Haji Musa omulaba nawaaba asaala ne wabaawo ekimuka nga tasobola kuva mu ssala tasobola yasigala essala ze n'asaala paka essaala ze ne zituuka eri Allah omukaaga balaba n'avaawo n'adduka naye nga essaala ze zikoze eki zituuse eriwa ewa Allah naye waabanga akyasaana okuba essasaawo tavaawo bakulimba abasiraamu banze mbatya era Haji Musa mukama wange taata nze ensonga zange ze njagala nzigentereeze njagala genda Bulaaya nange abannayuganda gye bali byonna bikolako ebyo byonna njagala genda Bulaaya guno omwaka oba omwaka ogujja ku bintu omwaka guno oba ogujja Haji Musa so mukama wange mmanyi olaba nze Kapere Lufootose omusanyusa w'abangi omuntu akuggyako stress era mbadde nkusaba Haji Musa ku Lwokutaano luno tujjawo era nze kyenjagala ensonga zaffe zonna azikoleko zitereere era nange ntandika okubeera mu bulamu kubanga sijja kubeera nga buli kaseera nga nkaaba sibyagala ate nga basobola okukola ku nsonga zaffe bwebali azikoleko bulungi nnyo obulamu butereere gwona n'okusomozebwa kwonna gendako ew'omulanzi Haji Musa Jafari ensonga zijja kuba zitambula bulungi nnyo maka bya bizinensi omuntu oba amusiba mu 10 nga talina musango atafunye bwenkanya waliwo yakubbako ebintu byo naye nga omumanyi naye nga ebintu yabibba yagala bweyagazi tofunye justice kati gendayo mwogeremuko ensonga zonna zijja kuba zitera bulungi nnyo ebintu byo bisobole okukuddirayo wali ku nsonga yonna agamba nti mutuukirire ye Haji Musa Jafari omulanzi ku nsonga zonna agamba nti no wali ali mukono na Kisunga enamba y'essimu eri awo wolaba kaliko omulanzi Musa Jafari akapandike so enamba gijeeko mukubireko mwogere ku nsonga zonna kyoli ekikunyiga mu mutima ajja kuba bikolako bulungi nnyo biterere ku Lwokutaano tugenda kugendayo ne Kapere naffe atulabemu mu nsonga zaffe tulabe oba tusobola okuterera obulungi tugenda okutambula obulungi kakati eyaleetaze Kapere okuba kukyagamba nti no Kapere nalegadde omuweerezayo ekyetaano nalyagadde omuweerezayo emitwalo 10 nalyagadde omuweerezayo 2 nalyagadde omuweerezayo sente zonna tumwe namba y'essimu nga bwagifuna nawe tugenda giteekawo awo
tulabe kituyinza okukwasaganya. Nsaba abazassa mwena asaba aweebwa nensaba mu bukkakkamu mu mirembe ebintu bya Uganda byagootaana emirimu mitono ne bapromota nze Kapere kye bakyampita nti Kapere jangu ojja okole batono nnyo akuyita era oyo akuyita yaba mukwano gwo so kati ate emyaka egisebega bampitanga nengenda nenkola buli yonna nenkola buli kimu naye kati essaawa byakyuka tibikyalinga ebyedda so nsaba bakama bange mwenna abagirassa nga goli mu nsi ez'ebulaaya ng'oli mu nsi ez'enjawulo oli mu Bulaaya oli Japan oliwa saba kunyamba mumponye kale ekizibu kino kyokka kyensaba nve mbupangisa ntandika obulamu obweyagaza enamba y'essimu nze konna kootaddeko niweeziba 5,000 zanirizibu niweekuba mutwalo niweeziba 5,000 kitegeeza sente kisobola ozigattagatta baga muganda ga nti kamu gwe muganda katono kazira muki muliiso enamba y'essimu 0785 19 37 05 tujiddemu 0785 19 37 05 mu mannya ga Mbuuse Yokaana amannya Mbuuse Yokaana enamba egyekuwadde mu mannya ago g'owulidde Mbuuse Yokaana eya Airtel waliwo abakozesa Airtel 0706 31 86 06 njiddamu 0706 0706 31 86 06 ye namba eyo eri mu mannya ga Mbuuse Yokaana zonna ziri mu mannya ga Mbuuse Yokaana ayi namba eyo zombiriri ziri ne ku WhatsApp eya MTN eri etya eya MTN 0785 19 19 37 05 kale enamba eyo eya MTN eri ku WhatsApp ate nene ya Airtel naye eri ku WhatsApp osobola okupereza message byonna ne kibanga tukola ki tubyogera naye mwebale nnyo mwebale ddala okutulaba mwebale kwagala muganda wange Mayanja video eno gye tukoze onaku olwaleero tusaba muganda wange mukwano gwange tata waffe senga waffe ani yenna likinga video eyo etuuke ku buli omu ate bw'omala osubscribinge okoone mukade bw'omala okakoonamu oba kigalo bw'omala osharinge n'omulala akafuneko ka video ako neyanzige nsigadde nze Mr. Kapere Photos mwebale nnyo kwagala maama w'abaana bange mwebale nnyo mama Trump omubwati abaana tebetega kutwala ku DNA abaana nze nja batwala ewaffe mu kika tujja balabira eyo mu kika mu DNA y'omu kika mu kika kyaffe tulina we tulabira abaana baffe nti ono wo mulina DNA yammwe ey'ebyobuwangwa so bino ebyomusaayi byakiyaye kubanga mbuuza batya otyagende wa dokita tajja kugamba nti omwana siwo wabula ajja kusirika ajja kweta ajja kugamba jeno w'omukyalo ono naye amugamba ebirala wamama w'abaana bo abugamba owaayi abaana si baabo Kapere naye tukoze tutya nja kuwayo akasente weerero naye bw'ogenda eri mu kika ebyobuwangwa byogera mazima tebirimba bagamba nti ono siwo aba siwo kakati okkiriza abaana babatwale ku DNA naye mu byobuwangwa simutwala eri mu basawo mu bazungu nze mutwala mu byewaffe eri mu bajjajjaabo kutidde mwebale nnyo mwewalire ddala okutwagala mwebale kwagala muganda wange Mayanja bakumpe Stephen bakumpe mu London Stephen bakumpe simanyi kyoliko bannange mwenna mwebale kwagala muganda wange Mayanja ate mwebale kwagala abaana bange nange kennyini mwebale kunjagala mulayikinge mufollowinge
musaabisa peripeto mukama abampeera omukisa buli muntu yenna anaatoola mukama abampeera omukisa abaddizeewe mwonna we munaabanga muzze maliriza era mujja biraba ennyumba mujjala nga nzimba era mayanja sijja muta mayanja sijja muta era ennyumba ajja kujja alabe mulabe weetuuse mulabe buli kimu nga kitambula byonna toyizo nga zinazizimbiddwa na buli kimu kyonna ayi ne mukuyingira era ne mukuyinga mujjala muteeka ki temugenda kundabako wonna mu bbaala pozi okundaba mu bbaala ng'era ngoze kukola nga nze kukola ngoze bakuba luseke nga nze bakuba luseke noba ndabyewa ne mu masabo nja tuuka tokikola n'abafiina soba zimugjeeko genda bamusajja fa by the way n'amafiina zimugjeeko amafiina mbonna omulazi musajja fa agimusa abo bonna ngenda balumba era ku Lwokutaano mujja bbira byonna tugende akole ku nsonga zaffe atutunulemu ku nsonga zaffe ziterere ne mama Trump yayongera omusiba mwati abere nga tatayuga nga ne wali ndoza ayuga ne tasobola mama ntasobola oba omugenda dewa Jafari nga simanyi ne kugambye tugenda Lwakutaano twagala mayanja zaagala okwate story ndala ku Lwokutaano teri kirala kyonna program eriwo yagenda mukono mayanja njagala Lwokutaano olujja ogenda oteekayo waaka nga avudde mukono abekiriwo oba n'oyo omuvubuka ssente wetuzifuna miliyoni 2 byonna mayanja abeereyo nga akkiriza mpadde poloti biki nga waali kamera ng'eraba nga namwe mulaba mulabe ssente bukola ki wezigenda neyanziza neyanjige kale nange maliriza olunaku olwaleero ku emboozi mu Eugene Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan genda ku wamunaffe SM Tours and Travels ali awo mabega wa radio akaboozi ne radio 1 mabega awo oyitawo ku kizimbe ku kinene kya Kaboozi n'ogenda maaso awo ekizimbe kyolengera ekisembayo ekyakalina akedi gyolaba we waliwo ofiisi zaabwe banafa ba SM Tours and Travels agenda bakola ku nsonga z'entambula z'ennyonyi bakugobera ku passport bakugobera ku visa bakugobera ku air ticket process yonna nabagikolako kyokka ate bakubukingira hoteeri mu nsi yonna wonna weyagala okulaga babukinga hoteeri ne wano waffe mu Uganda era bakubukingira kubukingira hoteeri nsonga z'okukulambuza kutambula wonna wali kulambuza mu bifo byonna by'enjawulo byonna babikolako bulungi nnyo so ensonga zonna bazikolako so batuukirire gwagala ogenda mu nkuŋŋaana ez'enjawulo enkuŋŋaana eziteekebwa bannabyabufuzi ez'ennono na biki byonna eziteekebwa mu mawanga ag'abazungu zonna bazibeera mutereevu nnyo oba wali agadde okutambula bw'oba weekwata ensonga zonna zitambule bulungi nnyo banafa ba SM Tours and Travels bali awo kulira na radio 1 n'Akaboozi side awo mu kibuga wakati Nakasero side awo genda okufiti kilabu ku Kyebusaabala awo wetukolera dduyiro buli kawungeezi naye nga obudde buno saawa kuva ku saawa 6:7 baba baguddewo dda okutuusa ku saawa 6:7 ez'ekiro baba baggule aerobics bamukola gym bagikola ebeera nzigule okwota ku muliro Kapere oyita ku muliro so ogenda ko musawuna sauna njigendamu nyakutolako kufitikira abo ogenda oyita ku muliro lwakuba kale nga omanyi kale embeera okwate sigu mu kitundu okuwayo mutwalo nze nja kuteekamu kati omutwalo oguteeka mu sawuna sigugulamu emmere nze nja kutwala nkusasulire ne mama w'abaana naye bw'anaabako nijja musasulira mujje mulaba ndoda byambagambye buli wofukamira n'osaba mukama kati uno agambye agenda tutwala mu sawuna gwe ne mama Trump twekamulemu ebikyafu webale nnyo ate kankule mayanja ekitutta kyekyo abantu abasinga tulya ebintu bingi naye tetubyoza mu mubiri tulya amasavu enkoko ennyama tulya biki osegeera so bwe tugerako mu bifo ng'ebyo okolako ne gudduyiro aerobics okola dduyiro n'otuyana obukyafu ekigambo aerobics kyoso okyogera obulungi aerobics kiri aerobics kiri
Kano kusiibule bote butambula onako olwaliro mbadde ne Kapere photos Mary ekuze emisege tusigala onako olulala naye nga tugenda mukono Friday tugenda mukono bina binabivudde tujja kuba tubira baside awo Jeffrey Mayanja aka Mr. Wagwan gegange kusiibudde